Olunaku lw'abamaama olukuzibwa buli mwaka okusiima omulimu gwabwe eri amaka. Ku kitebe ky'essaza ly'e Kyaddondo e Kasangati mu disitulikiti y'e Wakiso, abakyala gye bategese omukolo okukuza olunaku luno, era ng'omugenyi omukulu abadde maama wa Buganda Nabagereka Sylvia Najjinda. Minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza Rosemary Senninde asinzidde ku mukolo guno n'alaga obwennyamivu olw'abazadde abalagajjalidde abaana nga batuse n'okubawa ebbeetu okusiba enviiri n'okwambala nga bwe balabye. Maama abakyala ensimbi ndooza ziweze nnyo ne twerabira n'ekyokuzikozesa ne tuddira abaana baffe abato ne tubalanga enviiri. Omwana ali mu P1 ali mu nassale n'omusiba enviiri ezisinga n'omukyala akola mu ofiisi ne tubasiiga ne lipstiiki abaana abagenda mu kiraasi ne tubateekamu zi earingi. Minisita Senninde wano wasabidde maama Nabagereka aveeyo ku nsonga eno ng'agamba naye emuyinze. Ndi mukyala musomesa era minisita w'ebyenjigiriza ebisookerwako naye nina ekintawaanya. Maama kyenzikiriza nti gwe bw'onooyogerako kinaatereera. Maama ng'ayogerako eri abakyala, Nabagereka asabye bataata okugamba ku bakyala baabwe ku nnyambala embi gy'agamba nti esusse. Bamaama twogedde era tukyayogera emirundi mingi nnyo kubuulira abaana ab'obuwala, naye oluusi badde ebbali ne bagamba nti naye abaami bwe batyo baagala otulaba. Naye singa abaami bennyini muvaayo ne mutekawo kaweefube oyo ne mugamba abakyala nti engeri gye mwambalamu si gye twagala. N'olwekyo nsaba nti n'abalenzi nabo bongere okufiibwawo. Omukolo gubaddeko abaana b'amasomero abato okusanyusa Nabagereka, kyokka bangi ku bo ebigambo bya minisita ne Nabagereka nga bibavugira mu matu. Tekisinyumiddwa era sinyumirwa okulaba abaana nga bazze bayimba mu maaso ga maama Nabagereka naye nga bonna lipstick emimwa gyonna bagimyusizza gisinga n'egy'abantu abakulu. Ku mukolo guno era kubaddeko n'okwolesa ebintu eby'enjawulo abakyala bye bayiiya n'okwettanira okuzimba n'okwongera omutindo gw'obulamu bwabwe. Kaswiti k'abakyala ako nsonga nkulu nnyo ku bakyala bakakozesa ako ke bamanyiddeko. Jingo Francis, NTV ku ssaawa emu.